Vaya, van yo que con Maurida. Busquen nada con una la luca. Songo kuda kumuwanga nino no chitino kutele zibwanga mbala musiza kumu inaba na Uganda mbagala nyo mwebale kukubanga mwe kumide kumukutu guno elano nembe bazo kwe kumechirwa de COVID-19 nensasira kumu nyo mwinaba na Uganda na dalawari ya Masaka habako sedua weli jambia nsaba mukama abagumye naba kude abawe chumule chirungi elano nsaba nabali magwari mukama abasuse nesasira kona mwe abaya koseddu obo muggala emirimu gifudde fenna embeera gye tuyiseemu naye bijja kuggwa mukama ng'ali naffe kubanga ye byonna naye nsaba akatambi kano buli akafunye katuuse we kalina okugenda Hassan Lugga bangi abagenda banjogerako nga we bammanja obuvubuka kw'eggamba obukolwa butandise okuzannyira mu musiri ogwateganya bannyini gwo naye bukyakyaliza obuguru oli n'agamba simanyi oluyimba lwakagutambumiza twaluteekamu ssente zaffe nnyingi Ndugana dukiye South Africa nze mwendi mugwanga na ye buli agenda njogerako nkusaba ekintu kimu amannya tebaganoonya bwe batyo nze nasiiga kyutekisi n'entembe y'obuleega n'ensula emigugu kuliyamu n'ensula ebyuma ewasega wadisenti newayiga mpaka ngwe nafuuka sita nammwe mukikolerere muleke kugenda oli kuwa mitwalo ebiri ovunza erinnya lyange abalala munoonya mannya mu buswazaffe naffe tulina famire mutuswaza gye twawasa mutuswaza mu baana baffe era nammwe abannamawulire leka oli kuwa mitwalo esatu n'akuyita gyawo koleka sitole n'omala gakola sitole eswaza Hassan ate Hassan gw'oludde naye ennyimba zaffe zibalimu okkuba ku matv ne zibalimu okkuba ku midiya zammwe naye ne muteekayo ebituvumaganya naye mumanye nti okalyadda kaddadda nze nyina management ndi musayininge wadde mulaba nti covid yakakanyamu embeera naye toganyanga kyezinze nsaba buli muntu agenda akola kino warnings and warning bajja kubasiba ekirala mulekerawo tujyajinga nga mugenda mulaga abantu bwe tuli abanafu mu bye tulina ebyobugagga si luyimba nti babiranga ku tv muleke tuleeta mu mbeera ey'ekinaku egamba nti buli kooguzi olina kkalanga ku tv ne lwe nnaagula empale ne lwe nnaagula laputoopu ngende ku tv mbalage kyengula no biba byama bya famire zaffe mubeere nga mukimanyi nti mutukola bubi naye nsaba mukama abawa omwoyo w'amagezi mutegeere ekyokukola temuddamu kuswaza mannya gaffe mufeere bulungi.